Cha muwendo nyo okulaba nti mukwano gwange seyo geza nzeka wabulanga nawe jolie yokongira okuba nti ogoberera ensonga nga bwe zifaanana. Katugende ko munda mu ggwanga lya Isirayiri. Awali olutalo sematalo ddala ddala wakati w'abantu bano ababiri Abayudaya n'abasajja Abafirisuuti. Oluvannyuma nga tutegedde nga gavumenti ya Netanyahu yayise kwegamba reserve force yonna ne bagamba nti mwenna muggweyo tubeetaaga wano. Bangi ku bannansi b'eggwanga lya Isirayiri beesowoddeyo. Abangi bakkiriza bajje bakubenkebete bajje balwanirira ensi yaabwe y'Ebuyudaaya okulaba nga lwakiri bagiwonya obulumbaganyi obuva mu basajja bano oboolyawo Abahamasi. Naye kati ge tufuna galaga okuvaako mu ddwaniro nti amagye gano ag'eggwanga erya Isirayiri agamaze okutongoza hotline to provide response to reserves claims of missing equipment. Bangi ku bano abejje abamaze okubanga bewaddeyo ne beereeta basobole okuba nti bakola ejje erigenda okulwanira ensi ya Isirayiri batuuse ate batandise kwemulugunya ebikola tebabirabako ebikola tewali yenna abikubako kya mulubaale beebuuza tuli ku kiwano kubanga bagenze okwetegereza nga awali emmundu awalina okuba amasasi awalina okuba biki bingi bagamba nti ye bannaye bulijjo mweteekerateekera olutalo oba nedda kakati abasajja batonzeewo nkugambye essimu olukomo hotline kwebagenda okusinziira kati okulaba nga buli reserve yenna bukugamba buli agwa mu reserve force atuuka okubanga kwayitira okwogera ensonga ennaku ssatu batugamba complaints zibaddewo by army reservists ng'abantu bano beemulugunya vital military equipment as well as food and other goods has been lacking. Bakugamba nti ebintu bingi tetubirina tuzze twegatte ku jjo tusobole okuba abalabba y'abasajja abamanyiddwa nga Bahamasi n'ekyennyamiza okulaba nti ebikola tewali ebikola bitya bakugamba emmere tewali ebintu bye twetaaga tewali kati abasajja ne batuuka okubeera mu mbeera nga babuuza bakama baabwe olutalo tugenda kululwana tutya awatali bulamu bulungi awatali bulamu obweyagaza twewaddeyo tuzze nga tetukakiddwa kulwanirira nsi yaffe naye bwe kiba nga temusobola tufasiriteeti nga awo bannange nedda y'ensonga lwaki nkye bakozi kati abejjira eggwanga lya Isirayiri abasazeewo okulunchinga around the clock hotline nongirit mandi by the technical and logistics branch okuresponding amangu nembiro ntesimu yiyo chona choba wetage chiba chumula upulizi tuwa agaruku baba sajia Bahamasi ngate wali chena cha kwe kwa santi atebi okuru wanyisa biyaba dete bitumara kati batubuli demu kwa nugu wangegu watugobe lida abajia sibo na basu bolo contactinga hotline abamunga baita ku WhatsApp namba kanjiba wentuma nyana usubolo chikora 0526156256 eyo kusobola okubanga bwotyo yitira n'otuuka okubaako byosaba oyagala mmere logistics or anything else that is missing. Isirayiri egamba tetwagala mbeera ya kubonaabona kwa musirikale yenna bwe tubanga tujjeyo ne tugamba tugenda kufaafagana n'abasajja bano Abahamasi twagala nga buli musirikale na buli kyonna kyayoya na buli kyonna kyeyeetaaga bwatyo nno ng'akifunirawo mbolaga awatali ate mukwano gwange kubanga bwatyo nno abona abuyana buboyanye ennaku ezivuddeko emabega tubadde tulaba enkuyanja n'enkuyanja y'aba reservists mitwalo na mitwalo bwe batyo nno nga baze ne batuuka okwewandiisa for anticipated large scale operation nti mujje mwewandiise musobole okubanga mwegatta ku bikwekweto ebyo bikula malungi ebigenda okwongera okubanga lwakirindo mukwano gwange bibuna ebifo ebyenjawulo munda mu ggwanga erya Palestine abajasi bano aba reserve okuvaako mu bitundu ebyenjawulo babadde mukwano gwange bagenda ku social media nga gibasinsiro complaining that we are not properly equipped the military abamu nga basikinga to private purchase the required gear nti fe mutuwa olukusa tubyegulire abasajja nga bakugamba nti walayi walayi bwotuuka kutunulira ebitambulo olunaku olwaleero abasajja tetuyina byakulwanyisa bimala amasasi tetugalaba engoye tetuziraba kati mutukkirize tubeere nga tuzeegulira ekyo tekyawulikise bulungi mu matu g'abakomanda ab'eggye ery'eggwanga lya Isirayiri ne bagamba abaana abo bajja tuswaza bwe bakafaananyi ng'omujaasi wa Uganda agenze ku TikTok agenze ku WhatsApp agenze ku Facebook gy'ataddeyo message eyo mukwano gwange nga gy'atadde obuulyawo obuba
obubaka obugezaako okubanga mukwano gwange buwanjaga. Ataddewo obubaka obugamba nti please and please siina mundu siina biki kati nga kibaswaza ne bagamba kabateekewo eno hotline gye bagenda okubanga beeyambisa buli yenna ayina ensonga emunyiga ayina ensonga gy'alaba etatambula bulungi. Munnange gye tutegereze ku lukomo lw'essimu olwo tusobole okubaako obulo ne kye tukola. Nti omusirikale w'atuukira okugenda ku social media n'agamba gavumenti wekibanga temwina kugamba uniform za kutuwa twambale tunyume ng'abalwanyi ba Isirayiri abamu tukkirize tuzeegulire baabagambye nedda nedda bassebo ebigambo mbyogerere wano kati baasoosa ab'eggye lya Isirayiri ne beesiggiriza wabula as the complaints multiplied nga bawulira buli kaseera okwemulugunya kususe nnyo ono kwe kugenda nno ku social media groups ne grassroots operations okumachinga ne needs of local doors and supplies kati nno bababuulidde nti buli kimu kigenda kubanga kiggwa babagambye bano bonna aba reserve force mubeere bagumu nga mukimanyi nti buli kimu kyonna kigenda kukolebwako ate bunnambiro nga tewakyali musirikale yenna addamu kubanga yeemulugunya akaseera kakyali kattabbu kubanga bano betwogerako ba reservists abamu bavudde nno mu mawanga ga bunaayira of course mbaddemu abatontono nga bawangalira mu nsi ya Isirayiri naye ate abalala bangi bavudde mawanga nga Uganda, Kenya ne walala kwetoola ensi yonna ne bagenda kati oyotayinza kuba nti yalekayo ekyambalo ky'amagye eri mu nsi ya Isirayiri so kitegeeza nti bw'atuukayo abayino basaba buli kimu kyonna mumpe engatto zange mumpe yunifoomu mumpe mondu mumpe amasasi kati ebyo bibasaba naye nga nabyo tebirabika kaakati yabaddaani omukulembeze wa logistics directorate mu ggye ly'eggwanga lya Isirayiri ono bamuyita Major General Michelle Yanko yavuddeyo Major General Michelle Yanko n'ategeeza abamuli mu briefing n'abagamba nti civilians are welcome to donate funds for treats via the association for the well-being of the soldiers nti kati abantu ba bulijjo mwenna nga mwe Museveni wano bwe yayisa akabonga COVID yaze abantu ne mutulaye esente kati n'amagye gatuuse okubanga gawaayo kwegamba nate kwegamba ensonga eyo ne bagamba nti abantu ba bulijjo civilians mwenna tubaaniriza to donate funds buli omu kwata ky'olina akasente mukatuwe kasente mukatuusimbe kwegamba ogezaako okulaba nga abasirikale ffe babeera bulungi naye ne bagamba the army will supply the necessary equipment naye era tekitegeeza nti amagye gaffe ag'eggwanga lya Isirayiri gejjeko obuvunaanyizibwa okulabirira abasirikale baffe naye edda temugezaako okwerima nti obuvunaanyizibwa tubwejjeeko nedda wabula tugezaako kwagala kulaba nti tugaba n'obuvunaanyizibwa nammwe mutandika okubanga mukifiiringa olutalo lwaffe ffenna n'abantu ba bulijjo kale nno byebyo njagala nnyo okukujjukiza nti okyali ku lutimbo lwa KSO kino kitegeeza Kalule Sulaiman official KSO akadde kabira kawaka ne tusobola okubanga tukutuusaako bino byonna nga bwe nsuubira n'okukakasa mukwano gwange obeera obyetaaga nnyo weebalire ddala akawungeza akalungi nnyongero kakwagaliza kali tukkiriziganye nkomewo okubanga waka alabika nga mukwano gwange tukyayina awererako ddala n'olwekyo mpaamu akadde kiika kamu 23 nzije ne bino mbeere nga mbikutuusaako.